Ebbugumu lyeyongedde mu kugula emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egya Kabaka Bathurian egigenda okubeerawo ku Sunday eno. Mu baguzi emijoozi olunaku olwaleero mwe muli n'ekibiina ekitwala omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga kifufa era gye bakwasiddwa minisita w'ebyemizannyo mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu era akubiriza ebitongole byonna ebitwala ebyemizannyo okwenyigira mu nteekateeka y'emisinde gino. Okusinziira wano ku kitebe kya fufa okunga federations zonna endala eziddukanya emizannyo mu ggwanga lino Uganda okukola nga fufa bwekoze sobole ogenda maaso n'okulaakulanya emisinde gino. Abaddukanya fufa ku lw'ekitongole beeyanziza Ssaabasajja Kabaka okusiima n'ategeka emisinde gino wansi w'omulamwa ogw'okutumbula ebyobulamu bw'abantu be ng'ayita mu kulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde bwa mukenenya. Tusiima Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okuba nti buli mwaka asiima emikolo gino egibaawo egy'okudduka. Bwavudde eyo Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agenze butereevu e Kajjansi ku kampuni ya Uganda Cranes ng'eno nayo baguza emijoozi egiwerako. Omulama gw'emisinde gunsanyusiza nnyo ate gutukwatako ogamba nti abasajja ffe tulina okukulembera okulwanyisa mukenenya okusobola okutaasa omwana ow'obuwala. Lino tulifunye era ndikwasa omuweereza w'Obwakabaka nga twebaza nga tusiima. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Abaka Auto Clays, Nekajans Clays and Concrete Blockers, nabo Oweekitiibwa Ssekabembe, abakwasizza emijoozi mwe bagenda okuddukira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Ngagulidde abakozi be bonna bonna okulaba nti yeegatta Ssaabasajja Kabaka okulwanyisa akawuka akamukenenya. Nsiimye nnyo okwegatta ku Bwakabaka okulwanyisa mukenenya. Bwavudde eyo Oweekitiibwa Ssekabembe Kiberu yeeyongeddeyo ku Papa's Sport ng'eno nayo muyimbi Misa Kisemakula talutumidde mwana aguza emijoozi egiwerako. Kukwasa emijoozi gino gye muguze ne banno mu kifo kino ekya Papa's Sport era nga 28 mujambale muyingire kkubo nga tulwanyise mukenenya tumugobe. Bw'abadde akwasaba Public Address System and Stage Owners Association emijoozi, Oweekitiibwa Nankindu Kavuma, Minisita avunaanyizibwa ku by'obulamu mu Bwakabaka, asabye abantu okwekuuma akawuka ka mukenenya kubanga kasinga kwegirisiza mu bavubuka wamu n'abaami n'abakubiriza okwekuuma. Duka emisinde nga tuddukira buli lw'olinnya ekigere buli lw'otambula gamba nti nze musaale okulwanyisa mukenenya. Gwakwate balala naye gwe takola ki? Takwata. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka wa Lugazi Municipality Steven Serubula nabo baguza emijoozi. Okwenyigira mu misinde gino okusobola okulaba nga twetaba wamu n'eggwanga lyonna okusobola okulaba nga tudduukirira n'omulango ogwo ogw'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Dr. Christine Ndiwalana, omubaka wa Bukomansimbi North, naye abitaddemu engatto n'ajja ku BBS Telefayina okugulira abaana Bukomansimbi North emijoozi n'akuutira abaami okwewala okwonoona abaana ab'obuwala era emijoozi gino gimukwasiddwa akulira entambuza y'emirimu ku BBS Telefayina Stephen Dunstan Bosulwa. Gezeeko nnyo abaami okubeera nti tutunulira abaana abawala nga abaana baffe era abaami tugezeeko nnyo okumanya nti abaana abawala tunaabeera nga tubonoonedde obulamu bwabwe obw'omu maaso. Uganda tewaliwo tugenda gitwala, Uganda tujja kuba tugikotogedde. Mu ngeri y'emu n'omubaka wa Mityana North Kibedi Nsegumire naye aguza emijoozi gya Kabaka Bathurian era gimukwasiddwa akulira emirimu ku BBS Telefayina Stephen Dunstan Bosulwa. Bannayuganda mwenna tukuma Sande ku 12:00 tube nga tuliwe tuddukira okusobola okulaba nga tugyeyo omulamwa guno mu butuffu bwagwo n'obulungi bwagwo. Kansala wa Lubaga North mu KCCA James Mubiru yeebazizza Obwakabaka olw'enteekateeka eno n'akoowoola abakulembeze bonna okwenyigira mu nteekateeka eno era n'emijoozi aginoonya butereevu wano ku BBS Telefayina. Kulwa Sande fenna fenna we tuli oba oli mu kinaabiro oba oli waka oba oli mu ddiiro teeka kwa akajoozi kaffe duka. Aba Forest Park nabo baguza emijoozi nga gibakwasiddwa akulira emirimu ku BBS Telefayina Dunstan Bosulwa. Bano bategeezezza nti baakuddukira ku Forest Park ne bakoowoola abantu bonna okujja okubeegattako. Bwe tumala okudduka tugenda kubaako ne aerobics classes oba okugolola ku ki? Ku nnyingo. Mwenna abaana abasobola okutwetabamu mujje. Mu ngeri y'emu n'ekitongole ekibudaabuda n'okusomesa abavubuka ku ngeri gye bayinza okwetangiramu akawuka ka mukenenya ekya Liam Live Life Enatete nabo baguza emijoozi nga gibakwasiddwa sipiika w'eggombolola ya mukulu w'ekibuga Dung William ng'ali wamu n'atwala ebyobulamu Robert Mubiru. Ssenkulu w'ekitongole kino Bukenya Simon Peter atubuulidde ekibawalirizza okwetaba mu nteekateeka eno. Tugenda kubanga twetaba wamu n'ekyoto eky'olunaku olw'enkya ku lw'omukaaga okubanga twongera okuyamba abavubuka
kutya webetangira kauka ka mukenyi wali wana omuyembe nga yakajimu Abdalla asomozeza abavubuka n'abayembe bwaguze emijozi 10 era ajinanya wana ku BBS Telefina onako wadde abayembe ne bannabitono okugula emijozi nabo okwetaba mu nteekateeka eno kino kyandibadde nga kyakulabirako kubanga kino kiyamba fenna fenna okutwaliza amu neggwanga lyonna akulira emirimu ku BBS Telefina Danson Busurwa asemye abo bonna baguze emijozi nayongera okukowola batannaba kugula okwanguwako kubanga esigadde sawa busawa okutuuka ku lunaku mulindwa bangi baguze emijozi kyemba jukiza nti okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka wa ku Sunday eno kitegeeza ennaku ziwedde tukyagamba nga 28 tugamba ku Sunday eno kale mwenna bakavaayo okwetaba mu nteekateeka